Amasomero bagagadde naffe essaawa yonna batugala gwe tunuulira ekiri e Kenya. Olaba e Rwanda, bonna baabagadde olowooza Uganda kyekijje batagala. Rwanda Rwanda ne Kenya Kenya. Fonofe muzeyi maafi, ebiri bibakola tayinza bikola. Naye si mutiiti. Uyeekera, tujja sigala tukola, tayinza kufiirwa byonna misolo. Fomanyi ssente taxi zeetekamu mu ggwanga, tunywa amafuta gammeka olunaku. Enebyo ebimu nga tubifuddeko. Okoze ennyumba. Kadibira nange wolanga kyekyo bulejje wange ate senge ndi master jako wano nachara naye ali kakasiza ndi nange kati mnakola no banje mukuletere muko mulete mulage yekeno ati kati samu gamba ndi no na wasa kati mwenyipo nera jamaa ali nali ndonde takela samu gamba ko nandi gambe aje Allah sababu muzindembe nza ali swaye wange nene bela kati swa mwene nyombe ndonje Good afternoon, teachers. Good afternoon, sir. How are you? Okay, it's good. You are fine. Okay, as we talked yesterday in our meeting, you know very well that the president closed down all the schools in one of the measures to control the spread of the disease. So, me and the director, we suggested that we go to the farm and carry out some activities there, such that after these 32 days, we shall have done something out of it. I know we sent you to talk to your teachers, so we are back here again to get your views as the teachers' representatives, and you tell us what we are on now. So, I start with the deputy head teacher. Tell us. Yeah, that proposal, I think, but some of the teachers, like you, I have a family whereby I have 5 children. So, how can I go to the farm with my children? So that was not so easy. Then when they see Shakaro, she also has a family. So let us have a family. Imposing those information.
your suggestion is not bad, but according to the deputy, he has said that he has a family. Even Teacher Carol has a family. Even I have a family. I don't know whether there is something we can give back to our family before we go to the farm. Okay, we shall come to that. Let's hear from Teacher Prosy. Thank you, teacher. Okay, we shall come to that. Shall ask Ibasa to Allen. Teacher Allen. Thank you, Onksa. My side is not bad. What we need is money. But we need money. She needs money. How much do you have there? It's 30 months. So, Basa, you know, you can send more things. Good enough that today we went to the bank with the director and we got some money there. So, it's not that huge amount. Nay, what we got is what we are going to share. Echidiyo, chetwasanze, echitini, chagenda okusharinga fenna. So, chetwala sente za tulinamu, it's like everyone who can end up with emitwala asatu asatu. Then when the school reopen, we shall be paying your balance. Sanjama is a business. I took a
Tumana bending in a movie such a woman. Carol did I was a man of ending. It's cool of Zuborina for a poet. Olava, Catino, we cover and pull up Guacamalo tuned the tag. We know did you put in over city kit. Neca told of it. About the tea. Nakatuni taka, bino nabikuza manyo. Bande tuwade fena tukula TV tukula wulichimu. Bitanda tubikuze nsengu sengu ndeli. Sente nafuna mbeka bamba mumbi. Kusente gani chobo mnaewe nafuna. Mwewezo wali na kutomani kusevi. Nga sente zonolo zifuno zisasa na usasa. Neche nakula chichari chiteta kisa. Eh? Akati imbikuzo ngambo chati nchai na sente. Zikaze mituwaleji? Mituwale tana. Echo chirunji ulinamwe tana. Kati tuwakata mzake na kubili, wasigade na kukuminabili. Kati dile jeta na jogote matimamu na kuzini kuminabili ya jisigade. Agame unungola manyuku kekereza. Ungole nyama, dachika unachikinya mewende olu na kuru. Nena uya gala nyo kulia, baga yu kwetu ya gala kulia. Kati wakulia sali ya gadeha, lulimba nembi ya nyo. Nakama nae di mkwa kwa kwa kufufu, ndietu kutelo mtu wani. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Oje ulinaka kuatambula unaka kamwole kajana kutukako. Oba kagenda kagende. Ola ndwina linga biluka mubanga munyumba kalikoko kalikewu. Nete wecha. Kalite mmele weji na kalite mmele kajonona. Weka yoye nyama muke na tami emnye wa bintami njagala kunyama alaba ankolabo. Nebyo ebyo kakana nenze kankuwe amagezi. Gena mchalo. Nemu chalo chalo chimeyo chinawe. Ochimeyo mlunje nuru na mubba mchalo. Katintuke mchalo. Banco aqui veio, onde é que eles acomodaram? Não manhã de chocolate. Porque a mamãe sim. A coer é zemel. Gobola mamã indo com femele. Mamã buruna, angamba moeste de zemel. Arimes manhã de nimiro. Genalo zangana. Gare cigani bugani sina sem. Cadê muga mãe mamã? Impemele. Simuga mangana continuou com a sana wasa. Hebe, kali, ubo gano watu gana, ne, uamu wako kusente ze watu ndetaka. Ne, echo chituwe choku hindi. Naka tundetaka, taka, na nini tunzeli yako genda kukulima. Gubi, nagula tumila ba, otuka mnyumba yangi tonyumilwa. Nesengu kaneva lele mugeto nefu na wano. Gwetu wako nyumila yangu zeo. Ene, wanyumila, ne katigwe vintu waviseli ya kulia. Katigwe choo ujuli la mchalo. Ne, echo chituwe choku hindi. Bofuna angasente, nabe chalo walo uzangako. Sinti kumbukwe marira mchibuga choka, nechalo na chocha makuru. Katibujonzi ina sende? Ne, enewe, ungatoe vude kutukole tuti. Kubila mame simu, mugamba kuweleze mele. Sisobula kubila mama simu. Pozi katukubo nyambo mungu bidile, mugame no muga manti na wasa. Omuku bilo ukubizi, nze ahuhosi indise mwenye masubi. Kubili na age nda kumbu ma, yangamba nga mweleze sende zili manga na na. Tasobula Yalu mzanagana na isa agana, sazi vina. Tasobula kufuma. Mama umu tuwa vila mama. Tasobula, teni mama asobula vamuwa nawe. Assalamualaikum. Waalaikum salamu wa rahmatullah. Muga mamu cheyo mama. Ya, kuri uraga.
Je tuli mama. Et na fe tuli eno. Muloku dauni. Ne. Posi, obusi bo buli eno swale. Swale abateti. Swale nanti ya wasa. Oh, wamachitufu ye baja miru jari ya tafuga boda ya mjeyo wa mwembu ye zirobwe pari vanange nino kwa yamba kare mkadevera bulonje mkari salamu alaikum. Hello. Yes, mama. Assalamu alaikum. Mugamba mucha mama. Jetuli. Kwa jaga teka jamiru atulisele kumere. Ah, mama, fete tuli uvi, mele, tuwe yanzi za tuwe yanzi. Na ye mele vate tendawa kubi ilambi, tu vate tuchamala kumpola mpola. Tu vate tuchalina u. Tuwe yanzi za nyo, na ye katuli indi tumanya maseyo jivuja. Tunaba tu, tutandise, ensa ukukaru uburunji. Nze kenyini ndo uzanze njo kukubile simu, naika chobe ila mwela likilivu. Nje mama. Kale mama, tuye yanziza njo baraka la fiku. Mchali. Wanki. Chino chisose. Chino chisose. Chino chisose. Omugaru kufuso, omugaru. Omugalo gogo yitiridi. Ate munaye buli bajja ku TV. Tulowooza nti leero anaatuta. Ogenda okuyira ayongerayo bwongezi. Ate guno omulundi ogw'okubiri. Twali tulowooza abantu boda boda nti anaatuta. Yatwongedde bukutumya omyola. N'otunula n'ogamba oba tugenda kukola tutya. Kubanga kaakati mwabagamba kusitula bitereke. Kati obisitula obijjewa. Aho bijjewa. Omuntu atufuukidde ttabbu. Omusajja atufuukidde omutawaana. Anaake. Nze gw'olaba. Nawagira omusajja ono. Nawagira movement. Emyaka 23 mweji. Ng'owagira. Kuva mu nsiko. Owagira. Tubonyebonye. Paka olwaleero nina kaki. Naye ate mwami. Obulijjo nkugambako. Nankugamba munnange. Ng'owagidde nnyo. Ngaffe tubonaabona tufunyeemu kati nga ggw'oyitako. Ate namanya nti biribeera bwe bityo. Nga tonfanako. Naye kati naawe okirabye. Kimaze kutuukako. N'olyo olukoolaba abantu. Kati nga bano abayisizaawo ettooke n'enkoko. Bagenda basirika mannyombo. Basanyuka biki. Alaye naawe ate mwami tuleka. Abantu baleke balye ssente zaabwe. Bo baziyina. Tebajja kubeerawo kubonaabona lwakuba nti ggwe toziyina balimu okusanyuka. Nedda balina okweyira kye baagala. Kubanga baakola. Gobadde wano ng'owagira buwagizi. Ate nno kankubuulire ne kino. Bwe twali mu nsiko. Baatusuubiza mbu eno Makka gye tujja. Naye Makka afaanana bw'ati. Sibulaba. Makka afaanana bw'ati. Naye nammwe era okujja.
Wano baga bobuunga, batu wayo wada kasau kaka wunga. Baga ba matoke, baga ba mchele, baga ba butu. Ne wada kantu kwe katiwa. Wazira movement. Neze no kansanga omukazi n'abaana bali mu kyalo. Nze nakitebereza nenda banga bagenda tusi. Nemba sindika mu kyalo era bali eyo baba bakabire eyo be bamanyi. Kati mu kyalo abasindika abasindikira ani? Talina maama we. Babala ako. Nze mbere waka nene bakane neta ya tivi n'enkyusa ze njagala teri baana bagenda kunsumbuwa. Babala. Naye obulungu nze sebusobola. Tokusobola? Kale. Nze nina emirembe gyange. Erungi lina kati. Fe wetubeere wana kibulungu ole ewaka. Olyawo baagala kulaba jemu jamu, ngati otekukuganya kulaba ku TV. Ebyonna nabiwona nze. Nabiwona. Neno nga tuzze kwebi. Muganda waffe Swale. Ebibye si birungi. Ate Swale yabadde ki? Swale yagenda n'awasaba bitengere. Nabiwulira. Agenze n'angamba nti lockdown yagenda okujja ng'alina emitwalo egi. Etaano. Kyokka ate akakazi kaagala eby'ebbeeyi. Kaagala nkoko, kaagala nnyama, biki. Kyokka bambi musajja atutalina ssente. Namubuuza kati watunda ettaka ssente zonna waziteekawo. N'andaga yagula eby'omu nnyumba, yagula ebiki, ennyumba yonna ejjudde. Adda mu kwejalabya. Namugamba ekyakuza bino byonna. Kitu wazi planning la sende. Mbo usafi jeriye kola. Yali ya kamaru kuwasa wiki sezi. Pili. Nibajiro kinga. Omugaro nibateka uo omugaro. Kati ya uo omugaro ne usafi nibajigari lamu. Katita kola. Avira umusanje watu. Akakazi kekagale vyebe. Namu gamba. Kena ni mukazi uo mchalo. Mwato mukazi namuba mchalo. Kati yali eyo namugambye nakubire mama muweereza emmere yadde simanga mama mbadde simuweereza ssente abadde ngamba muweereza ssente ne mubuzaabuza kati sinawe musaba namugamba kwolabe si kirungi kwebuzaabuza olulala bwe bakusaba ssente z'ennimiro ziweeyo nemugamba ne maaka mukubire nemugamba okimala olwamugambye eyo yakubye bukubi nti olubanange mutabani wange akuze awasizza omukazi nemugamba mutabani wo nno si birungi talina byakulya ayagala muweereza ku mmere teyabadde mu buzibu walayi maama talina mu buzibu yadde era yagambiddewo agenda kuweereza abaabajjamiiru olwabajjamiiru bavuga ebifulusi n'abijja mu kyalo abyetika oyo talina mu buzibu bangamba abisomba buli lunaku nangamba agenda kukola ki agenda okwogera naye yamuweereze naye kati yangambye emabegawo nti yamuweereza abo kirungi ajja kumutwazaako naye akakazi kamuttamu mu naye abaali Moloza kiri kubulada wa mweka. Nechiri ye wangu. Ateku kubulada uti. Vito sibi angu. Ogenda nobira. Abana. Ona kusaba soda. Onia kusaba yogurt. Ona kusaba biskuiti. Nengo ine chopawa. Choko la. Ngo kwata mwao. Ngo yambala mwao. Wefula ina vya gendo kuleta. Atoda mangu. Bwetu waga bana. Wano umotete ni mugana nukugamba. Toya gala genda mchalu. Walapa wafuna njiji nyo. Owai. Nali njakulaninga. Munaku satu ngamanyi nabi. Musanja sikwe kukomawo. Na kusako nati. Ntambula nazika. Teka mulabe cha abajja maje. Nenze yongyo nana byebonya. Ndisimanga bana banta wanya. Simanga bakulachi. Mbali mchalo. Kichimusi mchilero nga temuli mbela. Mula, wavude muru kuto. Luna hava mlu atandafuna. Hachi, waluwa ya fundi? Chiri wano. Nyane ngambo banza nisi nabana kutuka kuleta adonolo. Wakati wichimuchi tutabu kide. Soka,
akimanyi nti twasuza enjala wano nebyo tetumanyi kyetugenda kuku bulake nga tekibi ekyo onomugamba bunaku tayonona mmere tayonona bintu ebintu ayonona byonone kati amanda gaweddewo amazzi gaweddewo omugambako musingi gabe kyokka lu yedigabira bamama nava nagigirira baja kati kanombuze mmere gaba kati ffe tuli wadde tuyina niyo tivisi ngafu nagimpamu emitwalo asatu oba abiri agitwala tivi togituna naye kyoma eno gavumenti yaffe yevaako yokka tosuubira gavumenti kubanga etuyamba agamasanyalaze twandibadde twotagabwerere amazzi yandibadde twagabwerere tetukola neera nage egaga naye twalaba ku tivi kuno nga babawo omudidi n'omudidi biliyoni ttaano omuwa abantu emmere kati emmere ki gye batuwadde ebyo nanga tubivuddeko ebyaddala kyoma ndigenze omukyalo ei tugendeyo omukyalo tetulina ekyakukola tekikyasinze mukumbalamu maanyi nga kusajja kujja ku tivi ne gwongerayo mubusimeiro okwo dawun baatusuubiza akawunga akawunga tebakatuwa badidde wano batugambye emmere emmere paka kati ringa gye baatika ku kovu kubanga eno embeera etabuse olaba luli wali otya maama kati maama luli twayogera naye yakuweereza emmere kitegeeza ne mukyala emmere yagiweereza tewali kyakola era genda bugenzi mukyalo yesu tugende mukyalo wekwekwekweke naye kati obuzibu tutuuseeyo tutya mugende mukyalo nze ngenda gamba maama abaweereze ssente za transport mugende mukyalo mujalinja birole bino ebitwala ebikimaya amayinja ebitwala omusenyu bijja batwala tutambule oyinalaba kutivi nga abaana batambula bagenda yiganga bagenda tanzania manyi era kyekyo ekyokkola tewali kyakkola naye nze ngenda bawa yeezigula amanda olwaleero tugende mukyalo talina kyakkola kati ajja okutambula naye tujja kutambula atisiti paka gayaza tunonye ebimotoka ebyo ajja kugenda naye kyengenda okkola ngenda bawaayo ssente mugule leero amanda musobole ofumba mutambule nga kakati neeryo n'otuwadde kalu nagendako eri wamwanyina mugamba nze kusente n'atampa era gwewampa neeryo gwotuwadde tunaasaba tunaakomawa tetuwebaza mulamu toyanza nyomoola si nyomoola tuba tulina okwebeerera nga ye embeera y'omuggalo omuggalo gufuuse omuggalo ennyumba efuuse ennyumba n'olwo tugende mukyalo era tulina kutambula tambula bantu kulaba Kasente nade nera likyanti obati katuke. Katuse sula katuwadde. Yakaba wadde. Era olwakafunye. Kofi nkyo oluva ku musaalo bwetu tebutambula luki lugendo. Kukubo tekuliko taxi wadde neji. Aba boda boda tebaweeka bonna bali waka. Basirikale bola basirikale bola ba. Netutambula. Netambula ono natuke emperero n'akoowa akasanga ti akaba bukabi katamuweeke. Netambula paka gayaza. N'ebirole tebikuyimiriza basirikale bola ba. Mbeera nzibwe yekampa. Era okubiwala mpuno. Ate nga twagifunye olwo tutambula paka ku kyezira obuwana waabeeranga emmwanyi. Ekiroolo ekijja bino ebimyufu ebisombayo mu mayinja. Kikuba omukono nekiyimirira. Kati mukuyimirira okukiwalampa nga bw'ogambye lutalo. Takisobola. Ne musitula n'ekimukuba. Otuuka oba tugamba ebikka abatundubaali abasirikale bajja bakwata n'ekiryoka kisunda ffe nabadde nja kuweeka bwesi paka wano kakati netuuka mu kkubo neŋŋamba ne tebatuyisaawo kuba tetulabayo n'ekiwalampa nti kumbe nkiwalampa tetuyiseewo kituvuze paka eri tukomyewo buki naye nga tukooye tutuuse kubanga si byangu okuba okutambula maama ono yaluwa ye muwalawo
Hey, yana brujo kwa mpulira. Hey, nulu ye mama ya. Kana sa nyusu kumulaba. Tare mama. Kana sa nyusu muna angi radde. Radde mama. Iya wofuka miranga muna bwa kudamu kubuzako. Ato simbi na ulukono. Wewe tachari muto ajaku yiga. Ajaku yiga mpola mpola. Hey, muto mayama wanga makopi. Gagira negega tambana babo obo. Na ajaku yiga. Wamuja wa. Uwe no wa mwe dika. Eh no wa fe. Ezirobwe. Eh nali mayi jamiru ya gaba. Ah tayogero yo tamara. Eh nali ngenda kumuleta. Ate bino kwajirira ofisa ali ate mbiro byakola ki? Uwe byagira. Kasita muzi. Au la mere ngendo kile mwa. Ate bifanga ya tamai. Neki bamba tsanangi. Ha. Mwe bali kuja. Au la mwe bali kurongosa. Embera ya COVID yo. Efuse nzibu. Ye karubye. Chekufo. Ye karubye nyo yo nzibu nyo. Ezuwa. Mm. Enakuzidu walu mtu wangata mvugire mmero kuveye edamutanga. Nevajireta ne ntambuza tambuza kubulamu. Ye ndo kuto ino mukisa. Okufuna kuletera ku. Owai mukisa kwa amani. Echo kisa kwa amani dala. Muri yose ne mwogera ku yemmere. Nze binonga bya katandika. Mama akubide simwa namba, bamukubide kawo. Ngamba te Yusufu kankumweleze ku mmere. Bano banno nina muto wange yoswale. Nakweleza ku mmere. Nemo gamba mama nchali nchatwaza. Ngoma nyi byangu. Bite ya. Alito rubala, alito ruba. Alito rusomesa somesa. Nemo gamba nchatwaza. Ni yeka tuwe bituse. Enja bise. Saje nali manyi yagambe nako asatu mobi. Naye jayongera ko bongeza yongera ko bongeza. Bongezi. Era ko tuba wan. Nta mwanda akasema ko biro mo kadde. Na mali zanga atugambi. Tuli mu essential services. Chogeleko. Ne mzee ya basomesa twa mkola chi. Ah, simaina kubanya mbere je tuli. Simaina. Atola na bade ku social media. Nga ndaba abana bagaba ati eyafumbirwa omusomesa. Yeka bile kulungu. Bayanga mbi omusomesa. Omusomesa. Oba wa boda. Yabaso omusomesa. Wakatira ba mukalandi ndiyo. Wa boda ba mutaddemu. Banange mwogere ku boda. Simo toka manti obo musajja abakola ki? Nina fa ba boda. Ati yasoka tugamba kuteka ko bitereke. Ebitereke bicyarabika. Hali katika gamba nukugamba. Nesee singo ujane chereke choro kula kuli na wapoda u. Hei. Kati tuchi wako ya chereke kenda kufuwa. Chino chizibu nyo. Katino kamba buli liwa saidi ya vana. Hei. Hei. Muna ba pichi pichi yange. Hei. Juzi. Na jitu hunda kwa driving mbili. Aha. Kakati ya ato waliru. Mtuunzechi. Saidi mbili. Aba sukumba sukulo kufuna chibana ali. Atenga na akolachi. Ato wabando jaka ntu ato nanise kuwa ulo. Ate kati nkolechi. Ari mukoji marawo. Kati ne chira. Utuzo kwa ingini. E na. Mula mwa ngao. E mwa ngao. E. O rupa mukobi. Ngenda kutunda u. Ntambule ngende mu kyalo. Ujja kogera ne ne pasta. Wa wa yure de. Bolira. Fasa ndamo kola bwito. Yeso. Ee sende zijja kubeera mu. Ne wa kubanti abantu abasomesa bafudde nga nansa. Ee. Ndio abasomesa abatali bubi. Ndira ba government. Bungu msala gwabwe gujja. Nga ne wabaganti mwaka mulamba bajja kutambuza obulamu. Ati twigombe tubadde twigombesa abasomesa. Ne bwo mumanga nabo mutuze ku mbere. Kiri bubi. Abasomesa mulimu abali obulungi. Ne ka hati sebo. Mulimu abali obulungi. Gwe musomesa munnange amasomero gafuga nabagenda kasomesa amu ekibeso kyannumye omutwe obusomesa ennaku zino obuzanyisiza nnyo abaana baffe twali twagala bakole professioni ezo bayinza zitya okumanya badoozi omusomesa ne bakatirira muzeyi najja nagaba abasomesa tebabawa emmere yalowooza buli omu afuna za gavumenti yalowooza namwe temwafuna kawumba abasomesa ate baatuwa ye yalowooza nti balinga bano abasomesa baba gavumenti baateerayo buli mwezi baateerayo buli mwezi naye katetumunagenda wali nze kantu kensi jeku esimu nga nkubire mukadde
ngamubude tebunna genda asindike ku mmere eh ajitege ke choka fa abakunda boda kwegombe samwe basomesa kati ate ulira embera sinya eh sinya ebera che tukola nemere tunyigiriza nyo sinya uyu ya kutete nganya nyu Tagenda kusiba. Bwechiri. He? Kubanga olaba ne wetulima byonna. Eh. Babiwa be Kampala. Eh, ajiwa be Kampala. Oluvao mutegeke mmere, nnali wakube simu. Mama, kadwa akine mmere pichipichi yiye ja. Gabale tukulira bo. Gabale simu okunyiza. Fetugera ne tushimana yo munimiro ntujetika. Aha. Ah. Anda nimechirida munkoye. Kwano nawe lekeda awo. Inaye kanyinyo ketugende. Tuka. Kakoye kabole kangi. Eche yo no nawe chiro kombo. Kwata nkombe na kale ka kwatire ko. Kwe vale prima pa ak. Ah, no nere ni mi vanyo. Eh, tu gele bana kute. Ta. Okimanyi ki de rut bimenyo. Mama. Kale bina gwera ko ngatwa vilide. Ah. Abana bana bali ma. Kana kalimbi chike bali nye. Mwana nge awula jango olale. Kobe weda bepena bwepe. Kano kabi mbichi kebali mi. Bucha baja. Kupa isti ya bali wano bali ma. Banangi. Debatato kuolo wale loka susi. Mii. Ate bali ya mkubuli ya mchukuru wana baji. Banangi. Ah, banambakoyu. Kano kabi mbichi ya mazima kano. Kano. Aula kano kalima kano. Hinto kulima kano. Dabo kufa wali. Dabo wale loka kano. Bali mi Ah, kokajjo. Eh. Akalero kaka. Eh, gwane netakali cha bisi. Obadde ndabali mabatula. Olabe enkulu kuyi. Bayina neke bali mabano. Ho, banu bazala. Nasalwa. Laba wano ebati. Byansala, no munda munange byamusala. Nkulu munange byamusala. Ah. Akati ngendo kola. Mm. Kano kakuba kano kalaba. Linna kakuba chikumi mwa 5. Ningenda kumwira simu ngeri ya chairmani zine nene eh eh bide kuliko game kuliko moto kuliko bwala webu she chama ne kana kasota ka kuika ah tenzi bizi bila kosota ninda jiko kuile ni chairman ma moto dana butuzi muri ku simu neka tumambo ya gara konsulia mwaka dira neka chaite kali yo mfumbiro wado kunjerera ko wali wado okoza ku bintu muri ku masimu Kalima moya ya koleki. Zima mna kuwa magezi, era kuwa magezi. Funa usigalo, ndono simuleta ngakuwa nokomba box. Sema yeka tunachomesa. Tuva kola, tulimie. Kana ikabimbi chikalike mulimie ne awula ka talima. But sabode, afedi alongosize liyo nayo na alongosize biigo. Ngama no limbe tulimie runene. Dweruluwa. Mama naole. Oba magala chai awula ginda fumbe chai. Onava kulongo seri yonam manju alongo sizabulu wamu. Mwasanga wachafu. Yewe mulongo sa wamu. Kulomba mtu ndaka wakati oringa atwe tamiduo weta. Haa mba koi. Ile gambo utu koi. Tuma tu wakatula kwa mtu zikuwe wati. Kaniza natu wakonde wane mchala wange na ipi nyumiemu. Iii. Ya. Haa. Aula gendo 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 gendo. Gendo kumbechari. Haa sama ya. Oyo mwana leta champuri yo mkoze che. Sama. Mugamba taulila. Sama ya kubawa transport kwele tila vina mmenya. Kubuli omwana kati aine mputu. Au la gendo mfumbe chai. Simecha uida kwe. Sita kukubwa kwa au la. Nse tuungubili omwana wange gendo kubaba. Ah, mwana wangu mwono nye mama. Mwana wange. Siwe. Wamuza ida wa si mwana wangu uyu. Anji wamupa na afuka wangu.
nao tukoi tugenda kuvira katuine bine mbere gwe etu tukuvire. Hello mama. Wa salamu alaykum wa rahmatullah. Mujhe baliko. Hai mwanangu. Naam mujhe bali kwano. Mwanangu mwemunyira je mukola akola ko na efe. Mujhe nakimira dala nyo. Kulima mukwe bali na ile chikubiza simu eno. Swale. Swale boba subali bulungi. Swale bali eno bali bulungi nyako ndaba genze. Mere bali ko ya werere. Kakati nange chengendo kukola mamu. Genda kusindika njagala kumpeleza ku mmere. Nyana wano omwana wange owa boda kaddu. Kamugamba je ndekemu mafuta. Egenda kusimbula katikati bw'embiira ku ssimu mpikipiki eri redde naye namutegese dda. Akimeri kuba bazzukulu bo. Banaatera kundya buli kati. Emmere nyingi nyere batwale mu balabako. Kale musajja ye kati amamba ati gali n'enjala yali emuttira ku kibuga. Walaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatum. Ndifulungi sewo, sivete sewo. Anji tulimu kundimuko. Tatu sebulungi. Tatu sebulungi wako mama. Tua koyo, muntu wange ya koyo. Mama tuwa niza mungi, tuwa tambu dene, tutambula. Wagaye ruva kusolanga kukola ki? Buyo buyo. Tuwa tambu dene kuva wakaye, tuja mpele weka sanga. Tugama ni tuwa tambu dene fefeka. Abantu bangi babadde ku kubo. Bala bagenda Mbale, bala Tirinya, bala Kayunga, Jinja. Ngoma tuwa tambu dene ddala. Kati nako wono ne musubiza muweeka olwatuuse wali ne tufuna ekiroole eso muwe ani kagebe na badem planninga mu bi planninga nga sibina sent biduka na badenga galamba yite na gisi government na wasa katino njagalamba yite ku planninga tugenye katadono musajja yagena na gale gwanga ne mimi mja fujo naye jokolaji kujifa katatu ina sent katatu tugenda kuwo wanga katatu ina sent bina atira tujja kuwo Tujja kumuwa kwereke kyani munya na girina. Tuli bamaanyi twatandise nadde okulima tena omuntu wange enkumbi agimanyi
era tulimira ddala jangu tulime kwa kati Kampala tunawe era tulina yo kyokolayo ate eno faamu nnene Hei, kitufu mje, emele no jeri. Kari, ni mama na ya tuaniza msanyo, lana wajakuwa aniza msanyo. Nituku jenda kola mnafu, no mtu wange wa amani. Hino na kola mnafu, unagenda kuda yo, hei. Kale tujja kuba tukulinze bali batya abato akawunga ka gavumenti mwakafunyeko naffe batulindisa ebyemmere bagamba simeyi baleete emmere tebaleeta kale samu alaikum webale kunkubirako ssebo Mama neja lazewa. Kukira bugizi muka. Kukira kukoja. Mkwa na muka tokuulira. Tuka na mga mboli mwana mtoto mayu kufumba. Ata tamchi. Kukira ya lazewa. Azunga. Azunga buzunzi. Kato kukuna ale mida mkutunga buzunzi. Kanisa wazizi nozike na mwenda. Embuzi zizo. Tutunari ya mene na embuzi tibana zitu wala umuchi. Adate ya tuwa wanga tu. Na kugana chuto damuno zikwata. Tuli wanokoli ila wei Kampala. Ize mbuzi tekuli kwa ya feneji. Za Yusuf. Yusuf yeta agana. Noku sindi kovu sindi sabano kumule ya gana. Abonya mwana ange aula ya sombe mbuzi. Obuzi wine dalofu. Nuka wana akana akakula. Akula mjuli ya mfula mkoziwe. Nena ange chenda visige na kudamu kwa tako ezo mbuzi. Gato zikwata ko oli mkozi wa wana. Tuonu saa kuleta ukula wawu sikavi. Obuzi wine dalu. Kendo tulewa liyo muka kuja kuisa kuja kuwa. Kendo tulewa liyo muka kuja kuita. Kanzi je. Hii na hiba nangi chikazi kwe. Kale wansaka. Laba wano buontu debu wafanana. Laba amazi. Gena yoze zamo yungo ye kumajia. Paka nakatigati ya aliwa no buontu de. Laba kasasi doon. Laba gulichi intu chona. Laba bintu. Basi kulubye bali demwe mmere misana bili wali sibyoze choko tutobetegeza zagata mama twakola mviri kwesi gabizigo nete wali kintu kidala kyonna kale wansala bagamba ababoda boda wanonti tutomera lero lwenje kakasiza tutomera na yenna kutomera te ekikazi no kigamba buli kimute kifayo obuchafu obuchijudde yero akitodde wamu kikazi kwa lwachi todde wamu Kana. Chokano chigamba gachi kutunulira kutunulira. Na bakasasiro yenna. Ani kwa manyira. Nzira wafe nganzira wafe. Dewa mugenda. Woba ulira ngonkoye gobo ogenda. Tambu logenda ofuma nyumba yango ogende. Ofumita mwa bana bayiti oni nakati. Kasajja go ina kati. Nakusanga go ina kati. Zene viza enko lo manyi sente genzija. Todanga mundo okumanyira. Oli wano okuva myaka asa owagira movement. Owagira mucho ngo ina kati. Wali wabadde kati. Zine vizo huma aliozi kwa zeseza. Kuma nisante zikuwa jenzija. Teto geza. Wapo ulianga andi mchafu nyo. Sumime nyumbe nukenyo. Kira gana maka ganki. Ile tuluo zancho inao wadakantu. Woto mviri. Uja kunde etero wabuzibu. Gani ale eterani. Mbuo wabida. Na kasawo kaka unga wano. Singa ujude wano mwonsonda witilifu. Neno omulimu obuli mutebago kuwa. Nehembo mpagida. Kale dayo wakide. Zato danga mno okumanyi lolo lala. No, Yavano. Come on, Yavan Yambo. Now, it's on Tawanya. What a show you've done at your quarter with him. Snake and a goat over there. Yes, I've been quite a cold down. Come, Malakon, and now. Hey, Ma, you're putting every quarter to you. Kulichoni ya wano chicho. Wajanati.
Nekitanda kwa mshula choji. Baki tolina apisa. Zena kula vina olo mwadu mbaba. Mbaya wasamu uchi. Yato utukube. Panange, nga tolina apisa. Zena kula vina olo. Noto kwa ati wakisa kuyamba kumwana uli. Ulichoko nisacho na chichola toka ante zikuwa tako. Nga nekitanda kwa mshula sichamu. Wananyi ni mbuzi ya nanyi kitanda. Tolina apisa. Zata nina kula vina wakasila ambu zango simbi ulukono. Uchaba wa saba wa sayo. No mwana mtona atakuwasa kisa. Kumsungu buku watu no uli nangu dula na muku. Kana. Kana jirwa. Uli ya wotu jebutuzi. Mpipa kolele na bukolele zi. Toli naso. Hajasi. Aniseo. Abasini kuhiba liba nukubapu. Maa. I know my mother's father. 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 I know
kusangani. Onda mama tolo kweta. Nayo kusangani. Nazala usanga malali nogera. Chokanga na mwecha mgenda kufuka ba nazala. Ene webuza. Kisoka nino. Nino kupata kana. Kema yiku mama jaya gala kati. Na chite gede. Muchi mila kli. Muchi mila mmeri. Kweka siku. Kweka siku. Ona gyan. Hey, sir, got a pretty end of it. Rotate. Take a look, Kalish. Can you ask him, Manichino? Ah, what am I, Mamma? What am I, Oma? What can you take away? You take away the organ of Tukir and then my United Simba organ of Tukang or Koi. What I took away in you? Hi. No. Don't let him in. Anya bajileka. Si gwaji simi. Don't let him in nulu. Mbade mali ntino gwaji simi go ino jeti. Kasikulu wa chonjo. Nesi me mmeri. No kano kujileta. Ngo tute wadeo tute utubutuzi no kano kulete mmeri. Katikula wa zeni na manya gastroli ya mmeri yonna. Chichi, tuche niko. Gendo lete mmeri. Ebele jisimi oganyo kulete mmeri. Oh, tu dois, Nsima. Tu ne peux pas te dire que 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 Get off, Je vous en ai dans la télévision, il y a combien de temps.